Yes, Pro Gen Media ate mwattu ndowooza omukulu Eric Mwesigwa omulaba ee ng'olwo amaze okuyoola omusimbi gwe olwo abasajja gwe bamugambye atere alye olukwe mu NUP ne bannayuganda kw'otadde ate n'omukulu Bobi Wine era nga yeewaana nga mwattu bw'asigazzaayo ebisero ebirala era ng'ayita banne bamwegatteko olwo batere balye omusimbi ne yeerabira nti omusimbi gwa Tibuhaburwa amazima amatuufu gwo gulakirira ddala. Kankulekere akatambi kano ate mwattu tweyongereyo. Okitegeera baganda bange, njeruge nkubye sente zino zonna, sente muzirabye sente bane, munoonyeko ku namba yange, temwerabira namba yange eya Eric. Baganda bange, mwende mu kibuga Kampala, zino zonna sente bataano, zino zonna sente, ngenda kulya sente nga 31 ngenda sente, ekisawo kikyaliyo kiramba.